tukoseddwa nnyo olw'omujjuzo guno. Omwalo gwe Katosi ku nnyanja Nalubaale mu disitulikiti y'Mukono gwe gumu ku myalo egimanyiddwa ennyo ku nnyanja Nalubaale, wabula abantu abagwangalirako balajja n'olw'ennyanja okujjula n'ebooga n'etandika okubagobaganya. Abatuuze ab'enjawulo abawangalira ku mwalo guno omuli abavubi, abasituzi b'emigugu, bano bagamba nti kino kividdeko obumenyi bw'amateeka okweyongera ku mwalo guno kubanga abantu bangi tebakyalina kyebakola olw'amazzi okubagobaganya. Emirundi mingi nnyo kuba amazima gali nti abakyala baffe baali bakola ku mirimu gya mukene nga gwe baanika gwe bakolaki ne bafunamu ekikumi naffe ekituyamba okulabirira abaana nga naffe we tuvuba. Naye kati bakyala baffe badda mu bukantiini ne batandika okutunda ku byokunywa, kuguza ku bantu abatambula abagenda mu bizinga ebyokunywa, ebyokulya. Kakati omujjuzo ate we gwajja ne gujja ne gutwala obuyumba, ebintu bye baali bakozesa byonna ne bituuka okubeera nga bisse mu mazzi. Abantu bakosebwa. Tebalina bye bayita, amazzi gaba mangi nnyo ng'ennyanja ekoze mu nnyanja eki. Bw'oba olaba nti obudde buno buli wamu w'oyita nga waliwo ennyanja newankubadde wano si wano wokka naye n'emyalo emirala. Obubaawo bwe bagamba nti bakoleremu amazzi gabutwala, tetulina kyakkola ki? Kyakkola gavumenti ndowooza eyagala tukampinge tusobole okuba ntufuna amayinja gwe tusobole okuba ntusula ng'abantu abatalina we basula kubanga tebalina sente zipangisa mayumba. Ye ssentebe wa Kizaala Buganda nga kye kimu ku bitundu ebiri ku mwalo guno, Davis Segirinya Sebowa atunnyonnyodde okusoomoozebwa kwe bayitamu naddala abakyala abali mu mulimu gw'okwanika mukene nga bano tebakyalina mulimu gwonna gwe bakyasobola kukola mu kiseera kino. Ne tukuba omulanga eri gavumenti, naye omulanga buli gwe tukuba gavumenti tetufaako, yatusuulirira, yatulekawo, tetumanyi lwaki. Gonja Fred nga mukulembeze ku mwalo guno agamba kino kivudde ku bantu okuliraana ennyanja ne bagibuzaako n'obusizo, wabula mwennyamivu olw'ebintu ebiyinza okubalumba naddala ebyo ebyewalula ebiva mu mazzi. Amazzi bwe gajjula kitegeeza n'ebintu ebiri mu mazzi okugeza nga ggoonya, emisota giba gise, buli amazzi we gasembera nagyo gikola ki? Gisembera, ne gisembera ku lukalu. Kyova olaba nti abavubi obuzibu bwe tusanga nti bwe tuba tuli mu lyato tubeera nnyo, twambala nnyo life jacket, ate twetaagisa eryato nga si limpi nnyo, twetaagisa eryato nga liwanvu mukko okulaba nga tuprotectinga obulamu bwaffe. Neetandika n'okulondalonda ebicupacupa, nze yali talonda bicupa ddala. Mato mujjuzo mungi, enkuba nnyingi nga bwe mugiraba, kati ate n'okutaasa amaato gano okugassa waggulu nti mugasse waggulu eno, ekyo kya bulabe nnyo okubanga olitadde waggulu. Twagala nabo bakosebwa naddala kati ng'abamu nga abalina bizinesi wano ku mwalo zino ezabamufuna mpola, kati kaŋŋambe ng'abatunda ebyokunywa, ebyokulya, olibo banga wamujja mu kifo kye nga wafunira ekyokulya, kati abamu tebakyakola, abamu n'emidala baagiwummuza ne bagenda ne bakola emirimu emirala. Oli n'omwegayira n'akuwa nnusu lukumi naye ng'alwogerera ayagala kuwa mmeka, nga n'ebintu obijjayo n'obiteeka wali n'olukumi mu ebitaano n'ayagala olwana n'oyagala olwanagana n'omuntu. Wano tuli bannaku abasembayo. Wano yaliko pulezidenti wa Lavraka, ekitongole ekiddukanya omulimu gw'okusomesa ku nnyanja Nalubaale, Honorable Johnson Munyanja Ssenyonga, agamba nti embeera n'evudde ku kitongole kulwawo okusomesa abantu engeri gye balina okweyisaamu nga bali ku nnyanja, era ono takomyeko ayambaidde ne bannabyabufuzi abatasobola kuyamba bantu baabwe abali mu mbeera bw'eti. Kulembeze kati butyo ogamba ku bantu, waliwo omugandi awo ogasemberedde nnyo agati sijja kukuwa kalulu, so nga ate ky'oba omubuulira kituufu kitaasa obulamu bw'abantu be n'obugagga bwabwe. Ebivaamu bigenda manga g'ebweru. Kati twale tukyakaaba guno ng'ate tudda kuwamudiga kuwalampa nnyumba, kuba twale tukyalina ekizibu ky'obutakola abantu obuyumba bwabwe webuli we bawa obukoluba, then ate kize ne kyetwesanga nga n'omujjuzo gutulumbye, kati ebizibu byegasse bibiri nga wantumbi kuba na mayuuga. Okumanya nti bw'oba osembedde ku mazzi wawaawo ebbanga lyoleka ne bwe gajja okulinnya. Johnson Munyanja Ssenyonga agamba nti kino tekiri wano wokka, wabula ku myalo gyonna ate n'ebweru w'eggwanga naddala ku nsi ezigabana ku nnyanja eno Nalubaale okuli Kenya ne Tanzania, zonna abavubi abali ku myalo egy'enjawulo bali mu kubonaabona. Lwe gajja gayisa nga kalina okulinnya, abamu bagateerayo n'ebikomera binene.
ebbanga lyonna ekitongole kya NEMA kizze ekigobaganya abantu okweriranya ennyanja wamu n'okukoma kwabo abagula ku mbalama z'ennyanja nga kirumiriza nti kino kijja kutaataganya amazzi nga kirumiriza nti kino kijja kutaataganya ennyanja nga kw'ossa n'okutta abantu mu bisa by'enkuba ennyingi ng'ennyanja ebooze.